Mugamba mutya mwe nabali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Gwatanaba gyegattako kyenkusaba gyegatteko nyiga kalwedi ako osobola ogyegattako. Kati olunaku olwaleero mbaleetedde kye bayita kajjampuni. Kajjampuni mukuleetedde mukubulire n'ebyo byajjanjaba oba byakolako. Ekakati kajjampuni bw'atyo nga w'omulaba afaanana kanyeebwa, ekyo simanyi oba mukimanyi. Afaanana nnyo kanyeebwa nnyo nga naye ate wanjawulo kanyeebwa. Kano kakola amatabi nga kamera, kakola otutabi nga kamera, ate kanyeebwa takola matabi, ava buvi wansi n'awanvuwa. Okitegeera, just obukoola busatu ne kanyeebwa alina busatu. Enkula gye bwakulamu ne kanyeebwa bw'ati bwe yakulamu. Ekyenjawulo buno bwo kye bulina, bukola amatabi, ate ekirala bussaako ekimuli kya njawulo ku kanyeebwa. Kanyeebwa assaako ekimuli nga kiri mu ngeri ya pinki, ate buno bussaako ekimuli nga kya yero. Okiraba nti ndowooza obeera okiraba nti bwawukana ku kanyeebwa. Buno bwo buyitibwa kajjampuni. Bw'atyo bw'abeera akola ki? Bw'abeera afaanana. Obuntu buno bumera nnyo mu luggya, mu pasikalamu, bumera nnyo mu pasikalamu omwo. Kati obuntu buno kye bugenda okukuyamba oba kye bukolako, okusookera ddala obuntu bwo bulungi nnyo mu kujjanjaba erinnya eribadde likuluma, naddala nga lirimu ekituli. Obuntu bwo bw'olaba obwo oba ke bayita kajjampuni kalungi nnyo, kajjanjaba erinnyo. Lwakuba bajjajjaffe amannya agamu baagezangako gatukweka, nga ffe eddagala tulimanya linnya ddala oba n'ekineemu yaalyo. Kati faako twali tukayita nnyo nti kakuuta ssente. Bityo ffe twakayitanga nti akakuuta ssente, okitegeera, ffe bityo twakayitanga mu kyalo. Naye buli w'ogenda okula ogenda ozuula ekintu, ogenda omanya amannya g'ebyo by'obadde tumanyi oba bye mwali mwakyusa. Kakati ako kolaba kenkutte, oyo kanyeebwa bw'atyo bw'afaanana, n'ekimuli omulaba bw'atyo bw'akula, omulaba ndowooza oyo kanyeebwa bw'atyo bw'akula era bw'atyo bw'afaanana. Nayagadde mukulaga omwawule na buli, ndowooza buli bwo obulengera. Kanyeebwa y'oyo alina ekimuli kya pinki, oba tukiyite pinki oba orange, pinki ndowooza. Kakati ate bwo buno obulaba ekimuli kya orange, olabye nti bwanjawulo, bubwo bwa orange, ate bulina obutabi nga bw'obulaba obutabi bwabwo buubwo, bukwatira ku butabi, ate ye kanyeebwa takwatira ku butabi, yava buvi wansi n'awanvuwa. Ndowooza okirabye ekyenjawulo ekiri ku kajjampuni wamu ne kanyeebwa, okitegeera. Njagala mbuteekeyo ku nsonga yaffe eri eraga eddagala nga bwe lifaanana, nja kuba mbuteekayo mu maaso kaawo, nabwo bubalage nga bwanjawulo, obulabe bulungi nti bwawukana ku kanyeebwa kuba buba buzaabuza nnyo, okitegeera. Kati oyo gwe bayita kajjampuni. Kakati nkubulidde ku linnyo, erinnyo eriba likuluma, kwata akantu ako kufuna obukoola obwo bw'olaba obwo obutono, genda ng'obukuunyuula bulungi nnyo, ofune omunnyo bulungi, obuyenge mu ngalo, oteekeko otunnyo, oteeke mu linnyo, amazzi gaago gagende mu linnyo eryo erikuluma. Osobola obuteekayo n'obanga akagaaya, ng'omaze okukayengera mu ngalo otaddemu omunnyo, kalina obanga akagaaya, amazzi ne gagendayo mu linnyo, ligenda kusirika. Ako koolaba kalungi nnyo mu kujjanjaba erinnya eriba likuluma. Just oteekako omunnyo n'okagaaya, kagenda kutereera, oba n'okayengera mu ngalo n'otonyezaayo amazzi gaako nga galimu omunnyo. Kakati ekintu ekirala kikajjanjaba, eno ensonga y'abakyala, kalungi nnyo. Ako koolaba kawoomesa, kawoomesa omukazi, oba tugambe nti muwoomya, kawoomesa kale, nga ondowooza okitegeera. Kalungi nnyo mu nsonga zammwe mu abakazi. Okakwata bulungi nnyo n'okateeka mu bbaafu, ofuna obukoola obwo, obukoola obuteeka mu bbaafu oba mu kabaketi, n'obuyenga bulungi nnyo, n'obusengejja, n'otonyezaamu ettondo ly'omubisi gw'enjuki, w'omala n'onaaba wansi. Kyetaaga n'okikola ng'obulayo eddakiika nga 2 osisinkane omwami wo, bw'otyo 2 osisinkane omwami wo, 15 ku 2, okanaaba obulayo eddakiika 15 ku 2 osisinkane omwami wo. Kagenda kukolera, kagenda kuba
kukolako obeere ng'oli muwoomu gw'omukazi. Kagenda kukolako bulungi nnyo obeere ng'oli muwoomu, omusajja ajja kwewuunya kuba kawoomesa, ako koolaba kawoomesa. Kalungi nnyo, bakayita kajjampuni, mulungi nnyo nga bwe nkugambye. Omuyenga bulungi nnyo, n'okasengejja n'okateeka mu kabaketi n'otonyezaamu omubisi gw'enjuki n'onaaba wansi mu ddakiika 2 kajja kuba kakoledde bulungi nnyo. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti. Kyayiti gyegatteko, kijja kuba kirungi nnyo. Likinga video.